abantu abaliko obulemu obw'enjawulo basinga n'okusoomoozebwa kumpi obulamu bwabwe bwonna era abasinga balabanga batalina mugaso mu nsi era babasosola embeera eno yeviiriddeko abalina ekizibu mu kulabako emitindo egy'enjawulo nga bayambibwako ebitongole nga Norwegian Association of the Blind ne World Blind Union okuteekateeka olusirika olulina kusatu okubaganya ebirowoozo ku ngeri ekitongole ekivunaanyizibwa okubala abantu n'ebitumuko nga kyagala Bureau of Statistics emitindo mwe kirina okuyita ng'okwatamu ensonga ey'okubala abantu abaliko obulemu n'ebibasoomo bano bagamba nti mu kiseera kino basanga obuzibu okumanya ebikwata ku bantu abaliko obulemu obw'enjawulo naddala emiwendo emituufu nga okubala okukolebwa kati ebibuuzo bingi tebibuuzibwa kireeta kulowooza nti ffe abatono gye tuliwo ffeka abasobola okufuna obuyambi kati ne tulowooza nti bwe tukozesa Washington Group of Questions kijja kutuyamba nnyo okutwala obulemu obutali bumu ensoma yaabwe embeera zaabwe ng'era abantu abalala bwe bali balera bemulugunyizana ku ngeri gye basasulwamu ate nga nabo bantu abasobola okukola buli kintu nga kuno kozesa n'ebiwandiiko ebikulu empapula za muli n'ebita ebiwandiikibwa kye bagamba nti bonga bamuzibe tebasobola kubisoma ssemateeka w'eggwanga yasinga okunuma nti abantu abasomyeko bandibadde balina obudde obuinteractinga naye oba okumutegeera kumwetegeerera naye tuteekwa okufuna omuntu amututegeerera akulya ekitongole kya UNAP Julius Musinguzi yatangaziza olufungana lwabwe tusaba buli programu yonna ekolebwa mu gavumenti ubosi ne ministries endala eza gavumenti ne departments babiteekemu nga bamanye abalema bali batya twatandika mu mwaka gwa 1991 we twakola sensasi yaffe ne sensasi eyaddako eyamu 2022 ne mu sensasi eyakaggwa ey'omu 2014 ategezeza nti mu kubala okwasembi bakizuula nti abantu abasoba mukade bubiri be baliko obulemu nga bo bamuzibe bali 3 Adrian Balwanika yakusakidde gulin kwa Bukedde TV.